Namutuka wenkuba afudde mbyo mu district ye Bulambuli yalisaba yo bakabatu awanga ntulege. Oluvannyuma lw'enkuba okutonya n'ereeta amataba agalese nga gayonoonya ebirime nga kasooli, pamba, ebijanjaalo n'ebirala. Kasooli n'ebijanjaalo, olumonde, ne pamba kye tulima twabate tufunamu sente. Kati twasigalawo tuli banvu. Ebimu ku bitundu ebisinze okukosebwa mulimu eky'Enabongo, Bulambutye, Bukonge ne Bukaalu. Abatuuze bagamba nti emiggo omuli ogwayembe n'essimu gibooze ne gyabika olw'amazzi ne gayingira mu mayumba gaabwe ne mu nnimiro. Bino ebiswa bagenda ne basula ku biswa. Mike Wandira agamba nti amataba tegakoma kubakozesa mu bya mmere wabula ne mu byobulamu ekibaleetera endwadde ez'enjawulo. Amazi kafu eri mu nsosi akasala baanaafe ne bafuireyo n'amanyumba gaawe kati ne bajja ne gaja eno ne katumalako emmere ne katuleetera emisuja abaana baafwa abantu abakulu baafwa nnyo mu bizibu by'amaazi kano. Ab'ekitongole kya Red Cross nga bayita mu pulogulaamu yaabwe ey'okukendeeza ku busambatuko bakubiriza abantu okutema emikutu egitambuza amazzi gasobole okuddayo mu migga. Tubawa emiti ne basimba emiti ne tulaba nti bagezaako okulaba nti balima ebitundu amazzi mwe ganaayitira. Aba Red Cross era batongozezza kaweefube okusimba emiti n'okutema emifulejje okusobola okutaasa obutonde bw'ensi nga kaweefube ono atongozeddwa Minisita w'eggwanga ow'ebigwa ebitalaze n'obusandali Musa Ekiweru ng'amutongolezza ku ssomero lya Buwasheba mu ggombolo y'e Nabong mu disitulikiti y'e Bulambuli. Ekiweru agamba nti ensangi zino waliwo enkyukakyuka mu mbeera y'obudde wabula ng'abantu basaanye okugigumira. The environment is so degraded and something must be done. And that now, for our own sake, for the sake of our children, and for the sake of the children of our children. Sentewa elo seyo kutano mu district ya Bulambuli Simon Wanasofu agamba nti government echaina mulimu neno kutwala abantu wano mbifeta libu samba tuko eranga naba bachalimira munsozi batekeddwa okugobwayo. Wilfred Masaba yakusakide gulira lino kulwabukedde TV e Bulambuli.